Tuli Kamuli ne His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'obawo poliisi etataaganyizza n'ekyo tekiremedde bannakamuli tekiremedde bantu kwaniriza pulezidenti waabwe era tekiggyeeko bantu kukola kituufu kye balina kukola tetugenda kutambuliranga mu nkwawa za poliisi. Omanyi bano abasajja batufugidde nnyo mu mbeera ey'okutya nti bo buli wanaakuba tiyagasi n'essasi tudduke tuveewo. Nedda baganda bange, twongera obbajjukiza n'okubategeeza nti bo bannakamuli leero balazeeko omwami Museveni amu n'akabinja ke nti byabagamba tebabiwulira ng'omukulu Leripazi w'atera okwogera nti babiwulira ebyo. Bannakamuli bajjidde ddala mu bungi okwaniriza His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era twongera obbajjukiza n'okubategeeza nti tweyanza nnyo abaana b'e Kamuli. Tusangayire muno nga mwebale kwagala pulezidenti, mwebale kwagala Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Tuli Kamuli. Omukwano ogwo gw'olaba gw'abaana b'e Kamuli abazze okwaniriza His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Tuli Kamuli, embeera eyo gy'olaba y'abaganda baffe, mikwano gyaffe mu bitundu eby'e Kamuli. Bannakamuli abajjidde ddala mu bungi okwaniriza His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu bitundu eby'e Kamuli era nga baganda baffe ab'erudda eyo bajjidde ddala mu bungi okwaniriza Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Olunaku olwaleero ennaku z'omwezi 22 tusimbudde nga tulina omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine Nope Countrywide Tour Phase 2. Mwebale nnyo baganda baffe ab'e Kamuli, mwebale nnyo kwagala pulezidenti, mwebale nnyo kumwaniriza n'essanyu, mwebale nnyo okumubugaabuga, mwebale nnyo okumulaga mukwano, mwebale nnyo okumulaga kwagala pulezidenti asiimye ate naffe ng'eggwanga tusiimye. Kamuli tusimbudde, Kamuli tuli wamu nammwe. Kamuli abasoga tusangayire abasoga leero lwaffe. Bannange mwebale kweyagala, mwebale kwagala pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, mwebale kumwaniriza, mwebale kumulaga ssanyu, mwebale kumulaga buwanguzi. Tuli Kamuli. Bataata, bamaama, tubagamba tuliwa? Tuli Kamuli. Tuze kukola ki? Kwaniriza mukulembeze. Ndowooza olaba ogwo gwe mukwano ogulinakyo, gwe mukwano abantu gwe bayagala, gwe mukwano abantu gwe beeyanira, gwe mukwano bannayuganda gwe balina eri pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Era nga twongera obbajjukiza n'okubategeeza nti pulezidenti eyalondebwa bannayuganda, eyalondebwa eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tuli naye mu bitundu eby'e Kamuli. Twongera obbajjukiza n'okubategeeza pulezidenti w'eggwanga lino omulondo omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, essuubi lya bannayuganda, omukulembeze w'abantu, omukulembeze eyalondebwa bannayuganda, bannayuganda bwe batadde amaanyi gaabwe gwe tuli naye mu bitundu eby'e Kamuli. Era nga twongera obbajjukiza nti oyo pulezidenti wa bannayuganda ayingiddewo olunaku olwaleero. Tweyanzizza nnyo, mwebale kwagala pulezidenti, mwebale kwagala Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, mwebale kumulaga mukwano. Tuli Kamuli. Omukwano ndowooza mugulaba, beeba abaana b'e Kamuli baasalawo maama.
Embeera bw'etyo bw'eri e Kamuli nga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine asalako abaana b'e Kamuli. Tweyanzizza, mwebali kwagala Kyagulanyi, mwebali kwagala Ssentamu, mwebali kwagala nkyukakyuka, mwebali kwagala His Excellency, mwebali kumulaga mukwano, mwebali kumulaga kwagala, mwebali kumwaniriza mu ssanyu, mwebali kumukulemberamu, mwebale nnyo, mwebali ddala olunaku olwaleero ate mutulazeeko. Bw'oba poliisi ebadde egezaako okulemesa naye mubaddewo nnyo ku lwa His Excellency. Bannange tweyanzizza nnyo, tweyanzizza nnyo, tweyanzeege, tuli Kamuli.